إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نؤمن بالله ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا بلمسزا منا أبتولي رزارفي أبلونجي matendo gonna malonji gagenderi Allah subhanahu wa ta'ala oyo nanyini matenda majjuvu tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala olubulamu buno bwatu wadde okubanga ate atusobosezza nate okubanga tudda mu studio zineza pal tusobola okubanga tubaka ebigambo amakula ate bitutuusa obulyawo eri abantu bonna tusobola Allah subhanahu wa ta'ala atuwe ebigambo ebituufu ebigambo ebirungi biberenga fenna bitugasa mbulamu wa fiono wensi nunaku olenko merero lwa lero bidhillahi ta'ala tugenda kutandika kuchigambo chokusiwa kwenyini ngaba tuze tugamba oluvanyuma lwa programs ezisose enya ezibadde zigezaako okwerule kubo okulaba wa bidhillahi ta'ala wetulaga ekigambo chokusiwa na butiabo tekeddo kubanga tuchete gikira lwa lero insha Allah ta'ala wetugagere kigambo asawmu obo kusiba omuntu fenna tuina okubako amakulu getukanyako nti okusiba kitegeeza kino al asawmu ekigambo kusiba huwa rukun arrabi' yempaji eyokuna min arkan islami mumpaji zeddini yaffe eyobusilamu mpaji yakuna ate bule twogera nti mpaji kiba kitegeeza nti ekintu ekyo kibeera kyatteeka insha Allah ta'ala nuwe tujja okukiraba ekigambo asawmu oba okusiiba abamanyi b'eddiini yaffe n'obusiraamu baakyogerako ebigambo bingi baakyogerako ebigambo bingi nnyo nnyo okuviira ddala ku mulembe gw'ekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama okutuusa olwaleero abamanyi bagenda bakyayongera okusomesa n'okwogera ku kigambo asawmu naye byonna ebigambo by'abamanyi abo webazze boogera tetusobola kubikola ki tetusobola kubyogera netubeera nga tubimalayo tetusobola kubyogera netubeera nga tubimalayo wabula tusomako busomi nga bumanyi ilmu ilmu ngazi ilmu nene tetusobola kusoma netubimalayo oba tugenda kubanga twejjukanyako ebitono ebitunasobodde okusinziira ku budde bwetulina olwaleero ekigambo asawmu nga emisomo gyonna bijja gitambula libogera ekigambo sawmu babeera bategeeza abamanyi b'eddiini yaffe busiraamu batandika okukinyonyola nibagamba nti asawmu kye ki bwe luba nga lulimi asawmu nga bw'okiwulira kiva min swama yasuumu sawman wa siyaman kiina masdar bbiri kiina sawmu kiina ne siyaamu ezo masdar bbiri ku kigambo kya swama oba okusiiba nga nabo abamanyi b'olulimi bo bagamba nti kigambo kibayita sawmu huwa al imsaaku an shay kwe kweziyizaako ekintu kyonna wa amma fi shara' naye mu mateeka ag'eddiini yaffe eno busiraamu nga bwe tugambye nti abamanyi bangi era taarifaati oba definitions ze baaleeta okunnyonnyola ekigambo sawmu nazo nnyingi zetasobola kuba nti tuzimenye tuzimalayo naye tujja kulondayo emu bbiri tubeere nga tutambula n'eyo tusobole okuba nga tuggulawo omulyango ogukwata ku sawmu taarifu gye tugenda okutunulako بإذن الله تعالى يا تعريف يا إمام النووي رحمه الله تعالى في الصوم تعريفين جتوجين دو كلابا تجين داكو جتوجوك تامبلانا يو نين داري يو كبير جتوجوك جا في الفقه الميسر سبوك بانغا تامبلان تعريف زبيري نيا يا إمام النووي أبا من يبانجي أبا جي تامبلي داكو أملي إمام إمام الحافظ ابن حجر العسقلاني umuli imamu shawkani umuli imamu sanaani nabalala bubotu nudi taarifati zebali itakuchigamu sawmu fisharia ulabanga zisembeda ganye amakulu oba ya imamu an-nawawi rahimahumullahu ta'ala imamu an-nawawi yewe yali anyo nyole chigamu sawmu yia gamba anti sawmu imsakun makhsusun an shakhasin makhsusin fi zamanin makhsusin من في زمن مخصوص من شخص مخصوص باتيو بيوغي بيانيو نيوش قامو الصوم يقام إمساك مخصوص عن شخص
مخصوص إمساك مخصوص عن شيء مخصوص في زمن مخصوص من شخص مخصوص إيه باتو يشوك إمام النووي في المجموع وكجاكو ويلي أتي أنيونيو في شرح مسلم يجرى يجرى كتجامبو بشرطه نينجا مبفون زي تجيزة إمساك مخصوص kwekwezi yizako okwetongodde sibuli kwezi yizako na ntikubera kola chi tukubera kusiba kutegeza yes imsakun makhsusin kwezi yiza okweyawulide an shay'in makhsusin nga obako ebintu ebyetongodde obebyawulide omuntu byobera wezi yizako okukola fi zamanin makhsusin awulide mukiseera era ekyenjawulo sibuli kiseera kyonna wabula era wa min shakhsin makhsusin era nga okusiba okwo kubeera kuva mu muntu ate era eyawulidde ow'enjawulo so nekibeera nga bw'oba otunuulidde taarifu eyo binyonnyolako bingi bitasobola kuba nti tujulombojjanga bumanyi abamanyi banyonnyola taarifu ati zino wansi ebigambo ebyonna wabula mu bufunze bwakyo tusobola okugamba nti okusiba omulimu ogwo nga gwakweziyizaako ebintu ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatugamba tweziyizeeko okubanga tetubikola kal akili ng'okulya washurubi n'okunywa waljimaa n'obutagenda mu nsonga za bufumbo n'ebirala nga butujjo binyonnyolako era ebintu ebyo bitweziyizaako tubyeziyizaako nga mukiseera ekikoze eki ekyenjawulo nga bwe tugamba nti min tuluuci lfajiri assadiq okuva emambya lwesala ey'amazima ila ghurubi ashamsi okutuusa enjuba lwekola ki lwegwa aha min shakhsin makhsus era ateekeddwa okuba ng'asiiba abeera wanjawulo abeera muntu wanjawulo nga bwe tuzze tunnyonnyola ebitendo by'omuntu oyo ateekeddwa okuba nti asiba so bwe kibeera bwe kityo kiba kitegeeza nti ebyo bye tugenda okwongerako okugaziya okwo ebintu bye biriwa omuntu bye yeekuumako okuba nti bimusiibulula omuntu yaliwo ateekeddwa okuba ng'asiba ebyo tubadde tujja tubyogerako mu kusoma kwaffe okujjukanya kwaffe okukulembedde mu nnaku ennya owulidde ekiseera nakyo tujja kwongera okukitangaaza insha allahu taala so okunnyonnyola okwo kulina kyekutuwa oba kutuggulirawo okumanya biki ddala byeteekeddwa okuba nga twegendereza bwe tuba nga tusiiba so nga omuwandiisi w'ekitabo kya alfiqhu lmuyassar ye bwe yali annyonnyola ekigambo assawumu yagamba nti assawumu fi sharii al imsaaku an al akli omuntu kwe kwekuuma obutalya washurubi n'obutanywa wasaairi al mufattarati n'okwekuuma ku bisiibulula byonna ebisigadde ngaabwe byajja birambululwa mu ahadithu w'ekitiibwa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama maaniya nga ekyo akikola nga yakigenderedde nga yakimaliridde min tuluuci lfajiri saadiq okuva emambi ey'amazima bwesala ila ghurubi shamsi okutuusa enjuba bwegwa okwo nno kwe kusiiba wa idha nadharna bwe tuba tutunuulidde mu taarifu ezombi zetusomye ya imamu nawawi rahimahullah naye ne gisembeeyo okusoma kyosooka okufunamu osooka okufunamu ebintu ebikulu nazo nga zempagi z'okusiiba zoyinza okuyita arkanu assawm empagi z'okusiiba empagi z'okusiiba ziri bbiri zokka nga empagi esooka mu kusiiba anniya kwe kumalirira yesooka empagi ey'okubiri al imsaaku okweziyizaako ebyo byonna byotakkirizibwa kukola nga bwe tubyogeddeko min tuluuci alfajiri saadiq okuva emambya lwesala ila ghurubi shamsi okutuukira ddala enjuba
dwegwa. So ezo mpaji zempaji bibiri ezo kusiba buli muntu zaatekeddwa okuba nti nga zaatekeddwa okukakasa nti bwabanga asibye nti ebintu ebyo ateeka okubanga abituukiriza. Bwoba tunuulidde anniya wa mahalluha alqalb, enniya oba okumalirira ng'ate n'okumalirira okwo mahalluha alqalb kubeera mu mutima gwa muntu, omuntu amalirira nti ŋŋenda kusiiba ekyo n'abanga omutima gwe akimaliridde okuba nti akikola. Ne ibadaati zonna ezisigadde, zonna ibadaati ezisigadde nazo zitambula binniya mahalluha alqalb kubeera mu mutima gwa muntu, omuntu amalirira nti ŋŋenda kusiiba ekyo n'abanga omutima gwe akimaliridde okuba nti akikola. Ne ibadaati zonna ezisigadde, zonna ibadaati ezisigadde nazo zitambula binniya tuwuliziganya, obuli muntu abuuza munne, enjuba kasiteegwa, abantu nga batandika okuba amasimu, abantu nga batandika okuweereza messages, abaandika ddi okutatandika enkya, omwezi gwalabise, omwezi gulabise, muulize ku beegindi, muulize ku beegindi. Ng'ekigendererwamu omuntu kwe kubanga amanya nti okusiba bikuba kwankya asobole okumalirira kw'okwenkya nga emmambya tennabaala, kubanga senge kwa lunaku olwo ba okwa Ramadan. Nti okusiba kulimu ebika nga batukimanyi, mulimu asiyamu lwajib okusiba okw'etteeka, wasiyamu lmustahabu n'okusiba okw'ekyeyagalire. Kati asiyamu lwajib mu kusiba okw'etteeka mwe muli okusiba kuno kasawmi Ramadan, okusiba omwezi ogwa Ramadan, okusiba alkafarat, okusiba okw'emitango ng'omuntu alina omutango gwali gwasiibira, okwo nakwo okusiba kubeera kwa tteeka. Okusiba okwa nudhur okw'okweyama, okwo nakwo kusiba kwa tteeka. Walqada n'omuntu bw'abanga aliwa ennaku ze yali amwezi gwa Ramadan nga bwe twalabye jjo, nakwo kusiba kwa tteeka. Okusiba okw'etteeka okw'ebiti ebyo bye tumenye, omuntu bw'abanga anaakusiba ateekeddwa okubanga enniya y'okusiba okwo ng'agireeta kabula tuluu'il fajiri sadiq, ng'emmambya ey'amazima tennaba kusala. Amma asiyamu almustahabu naye ate okusiba okw'ekyeyagalire, okusiba okwa sunna gamba nga okusiba olumande, okusiba olwokuna, okusiba ennaku enjeru, okusiba okwa sittati, okusiba okwo kw'omuntu asobola okusiba akkirizibwa okusiba emmambya ne bweba nga yasaze, obudde ne buba nga bwakedde, kasita abanga tannaba kulya kintu kyonna okuva enjuba lye yakoze eki, okuva emmambya bwe yasaze. So bw'abanga tannaba kulya ye omuntu asobola okutandika n'atandikira awo kubanga omuntu oyo asiba. So tulina okwegendereza okusiba okw'ebiti bino byombi. Nkiddamu tugambye nti asiyamu lwajibu okusiba okw'etteeka faniyatuhu okumalirira kwakwo omuntu oteekwa okubanga enniya yaakwo wagireese kabula tuluu'i lfajiri, ng'emmambya tennaba kusala. Kasiyami Ramadan ng'okusiba omwezi ogwa Ramadan, okusiba okwa kafarat, okusiba okw'emitango, okusiba okwo anudhur okw'omuntu eyeyama, okusiba oba okusiba okwa kadha omuntu ng'alina ennaku ze yali mu mwezi ogwa Ramadan ng'agenda kuziriwa, okusiba okugwamu ebyo ebiti omuntu enniya yaakwo ayina kugireeta ng'obudde bukoze ng'emmambya tennaba kusala. Ekyo oyina tulina okukyegendereza ennyo. Amma asiyamu lmustahabu nga bwe tugambye ti naye ate okusiiba okwa sunna oba okwakyeyagalire enniya yaakwo omuntu akkirizibwa okugireeta kabula tuluu'il fajiri, ng'emmambya tennasala, naye emmambya ne bwebanga emaze okusala obudde ne bukya kasitaaba nga tannabaako kyeyalidde akkirizibwa okusiiba okusiiba okwa sunna nga bwe tugambye muli okusiba olw'ebbalaza, okusiba olw'okuna, okusiba ennaku enjeru, okusiba okwa sittati, okusiba okwa ashura, kwonna okusiba kasa kubanga kwa sunna omuntu akkirizibwa okuleeta enniya obudde ne bwe bukedde
bisharutin kastaba nga tanaba kuliyako kantu kona wadegabanya bamba gamba wadhalika kabla zawali nge chute kukubanga mtuwalite niye yo nge njube tanaba kola chite na wakusara na yalu muhimu kastaba nga tanaba kuliya chintu so aniya naba tichogede ti aniya okumadili loko omuntu akuleta nga kuno kusiba kutugenda okusiba insha Allah ta'ala kabla tulu ilfajiri gimambia tenaba kusara kati eniya mukusiba nga wetambula eniya bubanga yunyini ujitunudeko eniya nabi sallallahu alayhi wa sallama okujise mbeleza kumiri mujino ya yagala omamu migaso jomu nto kulete eniya eniya omugaso gwayo nti aniya tuhadidu l'a'mali eniya ekolachi ekomeka emirimu omulimu omuntu gwagenda okukola eniya eno yegukomeka tichisoka eniya eyo yegukomeka ogenda kukola mulimu ki tyangenda kusiba ogenda kukola mulimu ki tingenda kusala ogenda kukola mulimu ki tingenda kuwa zaka omugaso gw'eniya nti tuhadidu l'amal yo eniya ekomeka omulimu omuntu gwagenda okukola ekyokubiri omugaso gw'eniya nti faniya tumayisu l'amala baadaha min baad emirimu gino gyetukola ejawula okuva ku mirala waliwo emirimu gyetukola nga gifaanagana naye okumanya nti nkola mulimu kika kino eniya eyo yekuyamba gamba ng'okusiba tubadde twogera kusiba okusiba kwa bika bingi mulimu okusiba kwa Ramadan mulimu okusiba okwa nuzulu okw'okweyama mulimu okusiba okw'okuliwa mulimu okusiba olw'emmande olw'okuna okw'ennaku enjeru n'okusiba tugawe ya sittati kati gwasiba eniya ekuyamba ki bwe kuba kusiba ekuyamba nti niya ndesi ya kusiba fine naye osiba ki nti ngenda kusiba Ramadan ngenda kusiba sittati ngenda kusiba ashura ngenda kusiba ayyamul bidh ennaku enjeru eniya ekyo gyegimu ku migaso gyayo era omuntu bubanga okola ibada otekeddwa okumanya nti oteeka kubanga oyina niya oba toyina niya ojja kumalirizanga ibada eyo gyokoze togifunyeemu mpeera li hadith Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu nga bwetugyogedde nti nabbi sallallahu alayhi wa sallama yagamba ti innama al-a'malu binniyati wa innama kulli mri'in ma nawa buli mulimu gwonna gusasulwa na kumalirira ate buli mulimu gwonna gusasulwa na niya na kumalirira ate omuntu agobolola mu ogwo omulimu gwaba akoze eki gwabeera amaliridde mu mbeera yemu bwoba otunuulidde ekigambo niya abamanyi ebikususi ashahr Ramadan abamanyi ku kigambo niya nga bwe tukitandikiddeko nga tukyogereko na kino abamanyi baakyogerako ki abaffe omuntu bw'aleeta niya eya Ramadani eniya eyo omuntu gy'aleese etambula etya eniya omuntu oyo gy'abeera aleese eniya aleeta ya mwezi mulamba oba aleeta ya buli lunaku lwagenda okusiiba masala fa jumhurul ulama abamanyi abasinga obungi omuli imamu Abu Hanifa omuli imamu Shafi'i omuli imamu Ahmad n'abalala bo bagamba nti omuntu aleeta eniya ya buli lunaku lwagenda okukola ki lwagenda okusiiba wakhalafahum alimamu Maliki rahimahullah imamu Maliki ye n'abaawukanamukko n'agamba nti nedda riwaya ne imamu Ahmad kwali n'agamba nti nedda okusiiba kubeera omuntu aleeta eniya ya mwezi mulamba era ye yagamba nti assawmu oba siyamu shahri Ramadan okusiiba omwezi ogwa Ramadan ibada kamila ibada namba eri wamu bwebanga ibada eri wamu omuntu bw'amanya nti omwezi ogwa Ramadan gutuuse eniya gy'aleeta ebeera ya kusiiba imma 30 yauman aba agenda kusiiba ennaku 30
oba aba agenda kusiba ennaku amakumi abiri mu mwenda. So ate nga bwoba kitunulidde olaba ng'ekigambo ekyo kituufu, kubanga omwezi gwa Ramadhan bwe guyingira, omuntu aba tasuubira nti tasuubirwa kulya illa baada nihayat shahr Ramadhan, okutuukira ddala ng'omwezi gwa Ramadhan gukoze eki, guweddeko, ogenda okusuna ekigambo ekyo. Kubanga omuntu kosa otandika okusiiba noga nti Ramadhan yayingidde, mu butuufu olabira ddala ng'omuntu aleeta enniya yakusiiba imma ennaku amakumi abiri mu mwenda, oba omuntu ng'agenda kusiiba ennaku amakumi asatu. Eyo ekyo kigambo kya Imamu Maliki rahimahullahu ta'ala wa riwaya an Imam Ahmad. Kati niya nga bojogedde bo bayongerako ekigambo kimu, ne bagamba nti omuntu aleeta niya ya mwezi mulamba kasita abanga okusiba kwe tekukutuseemu na nsonga yonna. Bo bagamba nti bwabanga omuntu asiba tafunye kikutula mu kusiba kwe, omuntu eriye gy'aba yaleese ebeere emumala, naye okusiba kwe kutukamu n'abanga waliwo enso ekimuguddeko n'abanga tasiibye, gamba imma omuntu ayinza okulwala oba omuntu ayinza okufuna safaari n'atambula, mu mbeera zonna ng'afunye ensonga emukkiriza okubanga alya mu Ramadhan, abagamba nti olwo niya eriyo oba waleese olubereberye, bona oba onoddamu oba olina okuddamu okuleeta enniya ki endala, naye gaba oba tewaliwo okusiba kwe kubanga tekukutaataaganyizibwa na kintu kyonna, n'obanga oli mulamu bulungi osiibira osiiba otambula mu kusiiba okwo, enniya eri ebeera nga ekumala muntu gy'oba wakola ki gy'oba waleeta. N'olw'ensonga eyo ebigambo ebikwata ku niya bwe bityo bwe bitambudde, era bw'oba otunuulidde omusomo gwaffe guno gutandise nagwo katuguddewo ebigambo oba masail agakwatira ddala butereevu ku kigambo kya soumu ku kusiiba. N'olw'ensonga eyo bituba tukonyeeko, tuba tusaba abantu babeere nga ebyo babikola ki babyetegereza, era nga bwe twagambye omuntu mu ngeri emu oba endala bw'obanga olina ky'oyagala okubuuza abagoberera, mba mbasaba ebibuuzo ebyo mbeeko mbikola ki mbiwandiika, insha allahu taala Allah tujja kufuna eprogramu tubeere nga ebibuuzo ebyo tubikola ki tubyanukula. Lwaki tetwaga kubyanukula? Kati nti oluusi weesanganga oluusi omuntu kyagenda okubuuza ng'ate kigenda kubeeramu ekyo kyetugenda obaolyawo okusomesa ate nkya. So wekigwanira okuba nti tukola ki, tugenda mu maaso n'okusooka tubeeko bye tusoma, then okubanga tutwanukula ebibuuzo kujja mu ekyo kiseera insha allahu taala ekijja. Mbeebaziza okuba nti mumpuliriza, ebituufu byonna byenjogedde minallah, ate ebikyamu bivudde mu nze ng'omuntu, era nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga omuntu ayinza okubulwa nsobi mu bintu by'oba okola ki by'oba oyogera. Yes. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.